Very good template, a template that is filled with a revolutionary method of work, a template that has team cohesion, a template of discipline and hard work, and I can only reiterate our commitment, sir, that we will only enrich that template. General Ssemwanga, please feel free to contact me at any time. Anything. You have all our support, and let us build on the foundation that Major General Kawagga has laid. Kasoko, kwa somo kusabu na kuwaza, Command in Chief, na abakuluba maji, abante kamu obwesigwa, kujia okolera wano, emyaka gimazeewo egibadde gikunukiriza musango. Si kintu kyangu nnyo mu majje okubeerawo emyaka egyo na gyonna naye ndowooza kiva oluusi ku mpisa n'obuweereza obulungi era mbeebaza olw'okunzikiriza okola wano ebbanga eryo n'ate era ndi musanyufu okulaba nti kyusibwa nga ndi mulamu ate engeri gye kikyusibwa ne wenvudde n'ensigala ng'abantu ki ng'abantu basanyufu kwebaza omukulembeze waffe Commander in Chief ne leadership ya maji huko kunte kama ugosipu ukulaba nti wampa uvuna nizibuwa huko kule mbele chibinja chafi chisoka echa infantry chiite one infantry division. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.